kyalo mwerere ekisangibwa mu gombola ye Gombe mu Wakiso nga bali wamu n'ennyumba y'omugenzi Reverend Yafes Kibirige bavudde mu mbeera ne bakunguza omulambo gwa munnaabwe ne bagusuula ku kikomera kya mutuuze munnaabwe Mayende Godfrey nga bamulumiriza okuba mu Kkobaane ne poliisi ne bakuba omuntu waabwe ate ne bamusiba mu kkomera nga mulwadde ekyamuviiriddeko okufa. Kigambibwa nti okufa kw'ono kwavudde ku nkaayana z'ettaka z'abadde nazo n'abooluganda lwe era ng'embeera eno yatandise kawungeezi k'eggulo oluvannyuma lw'enganda za Kisero Ssempeebwa eyattiddwa okufuna amawulire g'okufa kw'omuntu waabwe eyabadde mu kkomera. Okusinziira ku b'enganda ze bagenze emulago awabadde omulambo ne baguggyayo wabula bwe baatuusa waka we gwabadde gulina okuteekebwa basanze waggale ku nsonga ezeekuusa ku ttaka nabo kwe kusalawo omulambo okugusuula ku kikomera kya mutuuze munnaabwe agambibwa okuba mu Kkobaane ery'okumutta. Omukuba mulese ne bamuteeka ku geeti wano tumanyi wa gye bamugye tetulina kye twategedde wabula tuli mu kutya okw'amaanyi kaakati okusanga omuntu nga bamutadde awo awo ne bamuteekawo kyewuunyisa mu kitundu kyewuunyisa abantu bonna abagula amataka bwe batusibuliisa olina okubeera omuntu mulamu n'oteesa n'abatuuze. Kyokka embeera eyongedde okugaga abatuuze bwe bongedde okukuŋŋaana era ekiddidde ye poliisi okuyitibwa okukakkanya embeera. Embeera eno esitudde omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Steven Tanui ne batuuza olukiiko olw'amangu era abatuuze balombozza ennaku gye bayitamu ebaviiriddeko n'okusibwa n'okutwalibwako ebyabwe ng'olu ne basinze kuluteeka kwakulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango ku poliisi y'e Matugga. Kereya Kamukugize atwala poliisi y'e Jagala Oboth n'akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango ku poliisi y'e Jagala James Talemwa. Nyema yendi yakwata na asamba kubanga mwami anyo wiza gaya polisi mutegeera. Nyema tuina defense mchitungu. Omusilika ya masini kwa mchitungu kucho kwa kwa mtu. Nga defense taliwa. Akwati kwa mchamu. Kwanga mwili wa kumadembe. Ela mtu igilizo kumama teka mirembe. Netu chikoze. Netu chinumanyira chimenyo mutima. Nga muna mateka ya mada uniform ya government. Akwimi amna gamba vakutaka ubo ya gale mirembe. Tutukiridde Mayende Godfrey agambibwa okuba mu Kkobaane n'ategeeza nti talina mukono mu nsonga eno wabula yali ayamba nanfuka kufuna bwenkanya. Nze najja kuyamba mwana we bamukwata ne bamusiba nga tewali namujja mukomera. Nze n'enzijja okumuyamba. Naye okumuyamba lwali lutalo olw'okuba nti baali baagala kutwala ettaka ly'omwana we ly'omwana taata lyamuwa bakoze olutalo lwonna olw'okwanza ayamba omwana. Niyeze sibimanyi. Ye nanfuka Aleni nga naye agambibwa okuba n'omukono mu kufa kwa Ssempeebwa ategeeza nti ebintu ebikayanirwa byamuweebwa kitaawe. Lekera kitange yaleka amalame gonna we gali mbulungi mu nkola just kuteeka butesi nga administrator bandekawo nga administrator muddame naye ab'ekika bandigganya bango bawaka bajja ne basuula ebintu byange ebweru abo bakalula abeyita abasikanga n'olumbe tebannalwabya lwabalema okwabya. Wano omuduumizi wa poliisi mu Kampala North Nkulega Peter avumiriza eky'abasirikale ba poliisi okusiiwuuka empisa wabula n'agumya abatuuze nti abasirikale abeenyigidde mu kino baakukwatibwa. Nanfuka naye tugenda mufuna ne Mayende. Ensonga zo tezikyali mu mikono gya poliisi y'e Matugga, tezikyali mu mikono gya poliisi y'e Kasangati wa DPC. Ziri mu mikono gyange nti bwe zinaba nga ziremeredde ewange nange. At least nze sijja kulinda embeera bw'eti ebirowoozo nja zisindika. Unange kubansinga ko. Omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Steven Tanui alagidde abasirikale bonna mu kitundu kino okusooka okwa mu kaofiisi zaabwe era batandika okunoonyerezebwako. Tugenda kukolako ebintu bino byonna ate twagala abantu ba bulijjo basigale waka bwere bakakamu. Twabye n'olumbe. Leo bulumbe omukulu ono agamba bagenda kukolako. Ne famile abantu ba famile wano tugenda kutuula nabo. Naffe tulabe engeri gye tubawaako amabugo. Ono era alagidde adumira poliisi mu Kampala North Nkulega Peter okusengula woofiisi ye etuule Kawempe agizze Matugga okutuusa ng'ensonga zino ziwedde. Akakiiko mu lukiiko lwa